Yo, Esazewo. Abasajja bano tebatudde. Tebatudde. Uganda netandise okunyuma. Sajja kyagamba kati mpira Uganda etandise okunyumira laba ggwe. Andi tuli mu ddiyo. Badman look nice. In a deal team. Awula nange. Eno tuli Kampala. Tetuli Nairobi, tetuli America, tuli Kampala. Yeah, man. Ochimanyi representing Amaje. Yeah, man. Kicks by Ame etuwagidde. Etuguzeko table ne tickets eziwera sebo toyanze nnyo. Toyanze nnyo ne tickets zaffe zizino. Toyanze. Tickets ziwerera ddala ze baguze. Kicks by Ame Uganda. Yeah, man. Musa Ame. Labayo. Yeah, man. Toyanze nnyo toyanzege. Amaje gagano. Abiri, asatu, ana, atano. Toyanze nnyo toyanze. Yeah, eno Kicks by Ame etuwagidde era tuwagala big upping up bane mujje nammwe muwagire oba mutuwagire ku Kicks by Ame byonna tubirina wadde bya bay nenga bye biri ku mutindo era bye biri ku international market ya dano. Kicks by Ame mu kibuga Kampala Uganda. Biwedde nenga bulavyo. Yeah, man. Tulaba abayimbi bangi okwambala kubatawaanya. Gwe ki advice jo waba abayimbi abalala ba dancehall babagala okujja mu category ngeyo okusinzira mu dduuka lyoliko. Bwe bamala okukubamu sooka okuba yiti zinywere obyagala okujja muri nedduuka. Ng'oli muyimbi kuba edduuka lya ddala. Engato gy'osanga mu America yafulumye jjo wano eba yatuuse dda. So kati yeyo level
gye tuliko wano city oba ku Kicks by Ame osobola okukola order yenga tone kikola ki ne tugireeta so ba dance artist abambazi kuba dance bambala tuli ku Kicks by Ame yitayo kebereko olabe okitegeera eyo gogende ogugulinga era olabe ebbe era ogiraba kuba bagamba ekintu nga ne ku internet otekeko bichinga bya ddala so Kicks by Ame bya ddala nze of course bankuba yiri bajinkubye Naked Wolf je nabakubiddemu ku gondi 31st najingidde nga ndi Naked Wolf mvimba buvimbi era obotegera nti omusajja ataddeyo kigere bwe nninya ku muzindalo gw'omuntu atega nti ogo engato ya besinga omuzindalo mumuleka agulinnyako tulina mentality nti abayimbi be Uganda temwefaako mu kwambala twagalya ddala okwefaako nawe abaana b'e Kampala obamanyi engeri gye beeteekamu naddala abayimbi nnyo twagala nnyo okwefaako kubanga wano waliwo n'abantu abakola show zaabwe naye nga atunulidde kwambala kitegeeza twefaako ate katutandise okifuula serious okwambala abayimbi be basinga n'okwambala because be bakola ekifaananyi ekyo buli babeera nnyo mu bantu alina okwambala okitegeera yaman waliwo no president omu yavayo n'agamba temwefiirako ddala muwunya n'okuwunya mwambala gafula mpozi nga yawunya yategeera atya bwe bawunya ekivundu yakikubulira ekika kye ekiwunya ayinza okuba nga agamba tuwunya ekiwo omanyi kati ffe mulembe gwaffe perfume tukiyita kivundu ayinza okuba nti yali ayogera mmwe nemwoza kiki kuba abayimbi be basinga okuwunya ebivundu abayimbi ebivundu ebyebbeeyi aye yakiraba ati yali anaabyeko naani ku bayimbi gwaga nti gundi namutwala mu kinaabiro n'agaana just mulwadde oyo naye nga bw'aba yali ategeeza nti tuwunya ekivundu yali ategeeza perfume kuba yenjogera ekiyayi ku street eriwo nti blood ompunyidde ekivundu okitegeera nti blood wandeeteddeyo ekivundu e Bulaaya nti kangende ku Kicks by Ame naye n'ebivundu gyebiri era okitegeera ebyalaali mwakambaza abayimbi nga bameka tubalabye nnyo nga abayimbi bajja wano abayimbi bonna abasinga sofa tubambazaako Bafana dancehall mafia dancehall oli yatubambaza Spice Dana Fikfa Maker bonna abayidi Kenzo bonna tubakozeeko mentality y'abantu yogamba nti engoye wana abayimbi zebateekeddwa okwambala e Kampala teziriiwo mwaba Kicks by Ame ffe twasalawo aba Kicks by Ame tubaletera ebintu nga bya ddala ebintu betulina biri original biri authentic biri very very fine that's why abayimbi batwagala abantu batuttanira bonna abagagga n'abatalina batwekitanira eno togenda gisanga mu dduuka lya downtown oba mu balwadde bonna okujjako nga oli ali mu level era emanyi gyazijja akazeeyikero baamunako muze Uganda ekisituka anti kati ffe tuli bamugu zino siza babandi kadongo kamu zino zabali basiniper mamugu yiyo Balenciaga kuba yasinga atani yasinga tulina wano omwana yasinga tuli ba Ame we represent we are Amis tuli maje tuli mu kifo kituufu yeah man ate bantu yinzo tuli maje Kicks by Ame